aya basi emboozi gye tulinawo olunaku olwaleero ze zimu ku mboozi ezibadde zitambulira mu bayimbi ab'enjawulo abayimbi ze boogerako ne beebuuza ntuufu oba teziriiyo olwolumu emuba bya bulimba kati emboozi eno kyanyambye nnyo ono mukulu bamuyita Grace Sekamate emboozi eno yagimpaddeko nesobola okuba ate nga ne ku Facebook ye n'agiteekayo omukulu ono waliwo kye bakiyita hoax oba bye bayita ebyobulimba ebibeera mu ndongo abamu ne bagamba nti abayimbi balimba abayimbi balogo mu nsonga ezo ne waliwo olutalo lwe bajjukira obulungi omukulu ono Grace Sekamate yalwogeddeko abaali bawuliddeko emboozi nti FRED SEBATTA n'aba Eagles nti baali beeroga nti Sebatta yali aloga mbu Sebatta yali akola bitya kati emboozi entuufu eri etya emboozi yonna egamba bweti omukulu Grace Sekamate agamba nga batandika ekyasa ky'okuyimba tebyali byangu Grace Sekamate agamba nti nga bayingira okuyimba kw'endongo mu ggwanga Uganda abayimbi abanene baali bangi nnyo era ne competition ebajjira obudde obwo yali y'amaanyi nnyo wabula bo ekyali kibaleese basobola okuba ate nga bakiremerako kwe kuba ate nga batambuza endongo yaabwe paka akadde kane basobola okuba ate nga bakituusa we bakituusa omukulu ono agamba nti mu mboozi yonna waliwo omusajja eyali ow'amaanyi obudde obwo ye musajja oyo gwe nkutegeezaako waggulu kati obudde obwo bategeera nti abaana bano bazze kati promota ne bannange bambaleese batandika ekiboozi kino ne bagamba nti Eagles Sebatta abaloga era nti ono promota yasobola okuba ate nga yasooka okuleeta ekibooziboze n'agamba nti waliwo omuyimbi omulogo era ne mugeza ne muyimbira ku stage y'emu mumanya nti muwedde olw'ensonga nti bano abayimbi ba Eagles obudde obwo baali bato nnyo era nga promota oli baali bamwesiga kwe kubanga bagenda ku bigambo ebyo era bamaliriza okuyimba paka akadde kano Eagles production tebayimbakangako ne FRED SEBATTA nenga emboozi eyo yava kuki obuzibu bonna bagamba nti ngwe baali abato bakkirizanga buli kintu kyonna kye baali babagamba awo nno tebawangawo mukisa kwennyonnyolako nti promota aleese kino ate obudde opromota ali aleeta emirimu ng'akasente bakafuna wabula obuzibu bwajjiranga nabo basobodde okuba ate nga promota oba omutegesi w'ebivulu oyo bamunaabidde mu maaso bwe bamunaabira mu maaso omukulu oyo promota n'atandikako ku baana abato abalala bategeeza emboozi eyo ate nga babagamba era babagamba Eagles nti ba Eagles bwe munaakolagana nabo abo balogo naye ng'obuzibu buva ku ki omukulu oli Sebatta gwe yali akoze naye omutegesi oyo bwe buzibu baava yali amunyaze kati omukulu oyo mbaleese emboozi yali akola nga ye bw'oba tugeze mba mufunye obutakkaanya ateekawo ekibooziboozi kikutamye naye ekiboozi ekyo kyasobola okuba ate nga kyakuba bubi nnyo omukulu Sebatta mu nfuna mu linnya nebisobola okuba ate nga byonna byakkakkana naye ng'ebyo byonna byali biboozi byali bya bulimba ne Grace Sekamate yavuddeyo n'ategeeza nti ebyo byonna babibagamba naye ng'omutegesi bambaleese be baabireeta bapromota olw'ensonga nti Sebatta yalinamu embeera ye nga abategesi tayagala bamutegeerere nnyo olw'ensonga nti ye endongo yali agitegeera kati baana aba Eagles abatandika nga bagamba nti oyo Sebatta kati wano wetujja Sebatta abajjukira n'emboozi ya Sebatta nga bagamba nti Sebatta mulogo omukulu Sebatta wudo twamufunyeeko ng'ebyo byonna abyogera nti yali ayimbira ku microphone ye omukulu ono emboozi yonna agyogeddeko nti lwaki yali ayimbira ku microphone ye n'endowooza ogitegedde ya Eagles ne Sebatta aba Eagles production tebayimbangako na Sebatta era abajjukira ebyo ebyabeerangawo babiyita nti ebitoobero ekidigida oluwombo lwa ledi ez'enjawulo aba Eagles baali tebalinnya ku stage waakiri bagamba katusookeyo naye nga batya eddogo lya Sebatta naye nga just byali biboozi olw'ensonga nti omutegesi w'ebivulu oli yali alina olutalo kwani omukulu Sebatta wuno atubulira ku mboozi gye bagamba nti yalina microphone nga bagamba nti mwemuli eddogo lye yali mulogo omukulu naye abyeganya agamba nti just byali biboozi bya ndongo naye wulira gwe mukulu Sebatta wuno abamu abajja gyendi bajja oluusi nga mikwano gyange ate ne bafuuka balabe nti kakati omulwanyisa kiki era alwanira ki wala nateekawo mabega n'essomero abo neŋambukonze naye abantu bajjanga gyendi nga bazze mu bintu ebitategeerekeka byebalowooza bo ngabo waliwo olutalo sijja kukwana ku bintu bingi naye munzikirize nkoneko kwakuwa ekyokulabirako ekyebirala nti nalina microphone
microphone mbaddeko kabona bwembadde ngenda nga mukulaakulana kwange ng'ekisinga obulungi kyenjagala so nga ate bannanga baali abasinga obulungi ekijja kye naye bwe twagenda agenda Germany nengula microphone. Omukulu akyatunyumiza omukulu Sebatta nga ayogera ku microphone eyo yali tagiwa muntu n'omu agamba agijja Germany era nga bw'ayingira mu kisaawe yajja ne microphone ye ne wabeera eri mu kisaawe ng'ayingira toyinza kumanya gy'avudde naye wulira abagamba nti mulogo naye agamba wulira ebiseera ebyo zaali miliyoni 4 microphone eyo nga lwaki nga lwaki bagiseera nti nga ne bw'oba mu gamba ekisaawe gyekikoma ganze bye byalinga binnuma ekisaawe gyekikoma n'oyagera ekigambo nga kituukira mu tayi amanye bya microphone zisinga kati eziri wano obeere wala bwoti ejakulya nga oli alinga avudde ku tayi naye microphone asobola okugula miliyoni kati ebiseera ebyo mujjukira nti abantu twali tuyimbira babiyitanga lasonic ng'egula siringi 7,500 kati microphone eno olwokuba nti nabeeranga nayo nzekka nga ne bwenkikugulye toyinza kukimanya naye ng'otayinza kukimanya kati bwenkikuuma ne sigikuwa kugiyimbisa ng'oteeka kuwulira bubi naye nganze nayinanga embeera zange kubanga lwoli kigulu kyali kukitumya okitegeera Sebatta abamubadde mutambuza ebiboozi bitya ebituufu omuzungu kyayita oxy oba ebyobulimba bitambulira mu ndongo Sebatta agamba nti microphone ne kabaka okumusiima yali ayina microphone ye bweti Ssaabasajja yasiima okunyambaza engule ya Star of Africa naginyambaliza wano naye naveno ekisaawe gyekikomawo ku mulyango nanzija nyimba nga omuntu takisobola kumanya oba ndi luddawa naye nga ndi mubaana naye walowooza ndi ku stage naye ng'asusundi emmabega kati buli muntu ng'akyewuunya nnyo kiseera ekyo kusa Mukama Katonda weyanyamba ntumaliriza ekivulu ekyo era ndowooza nze ku lwange kwe kusooka okulaba ku bantu abasukka 1,000 nga bayitiddwa omuntu omu bwati FRED SEBATTA abamwolekeddeko ate era ndowooza Mukama ayinza okunyamba ndowooza nenkirabako naye simanyi kubanga ndaba kati bakuŋŋanya abantu 25 n'34 basobola okulanga nakivubo okitegedde Sebatta akyatunyumiza ku microphone ye abayimbi gye bagamba nti bonna nga bagamba nti microphone eno erimu eddogo tagigabaako agambye microphone eno yagigula Germany ku miliyoni 4 olw'ensonga yali tayagala kuba ate ng'afuna sound enfu banyina bagamba nti lugezigezi ezo bayita principles ezize naye nga Katonda yampa ekintu kimu nti sajja kulwana nansi kati nabwoyogera ki akati microphone yavaako ebintu bingi omuli ebiyimba omuli eddogo omuli waliwo omukazi omu yajja najjako nenkofiira ku mutwe olumu nga fi abantu nga balowooza nti ebiyimba biri muno mu nkofiira kikaakati bw'agenda okugjako enkofiira ebiwandagale byonna bigwawo nswale naye bwe baba bamukutte nga amaze okunzijako enkofiira yange yagira bugizibwa aliwa kati ngande abantu ndowooza balabe abeyirizi ebiki naye baali bamukwata nga bamukuba kumamaga kwanze temukuba tabadde yekka bubuka abembe nga bamanyi bwobusungu bwakwata mama konze kati oyo tabadde yekka alina abamutumye bali mu audience wali kusa abasirikale baali bamukwata okitegedde waliwo n'omukyala gwe baatuma asobole okuba ate nga ajjako FRED SEBATTA enkofiira nga bamanyi nti enkofiira oyo bamwe muli eddogo ne microphone byonna ne byonna byagwa butaka ng'abayimbi basuubira nti mwabalogera naye wulira byajjanga binsomooza bwebityo n'ebirala bisijja kwogera kati kubanga nga we mbagambye nti embeera yange
abatumanyi okuva na leero lwasoose okundaba kati ne bwe ndibanga nvuddewo sajja kulwana wansi kati no mbeera ezo enva nebaze nnyo mwabavuddeyo ebbanga eddene era ono ndoza tabeera kuba ono mwami Lule badde nyinza obutabasinkana olw'okutya akuyise mu tuluba ki oyo ayinza okukuyita n'agamba Sebatta n'obantu bakamaddemu oyagala omuddemu n'alyoka kuwereekereza ekigambo ekyo kakati byonna tubitya kubanga okwagala ekkumi terikyawomu ate tubiyagala omu kati naye embeera eyo nasooka ne ndowooza ono ekiŋŋamba okusooka nemulyokonze bantu kirumya n'okusinkana ng'oluusi byendaba ku emboozi eyo mukulu Fred Sebatta yejumizaako abakadonkamu ab'emboozi y'akadonkamu okuli omukulu wa mitaka byanzo omuzungu David nga banyumizaako ku mboozi eyo abantu gye baali batambulirako ensangi ezo nga bagamba nti Sebatta mulogo kwe kuba ate nga bategeeza nti si bwe byali abantu be bakireeta si bwe kyali nga bawulidde ne Eagles bavuddeyo ku byogera akadde kano naye nga babyogeredde omusajja wattu ali mu mabanja meereere ettutumu lyafa akasente mu mbeera gy'alimu naye nga babyogeredde naye nga omutegesi aba Eagles tebamutegeezezza omutegesi oyo naye ngenda munoonyerezaako banaatubuulira agamba nti n'ekyamuluma ennyo yali ayagala okuba ate ng'akiikira kadongo kamu naye olw'ensonga tebyavaamu bulungi n'akivaamu naye nze nali nvuddeyo kujja kukolera ku kadongo kamu namanyi nti konze wemba nga nzeemu obulungu bangula nina bye mmanyi kati mmwe abalala bye mutamanyi bwe okuva nze kadongo kamu okumulaka okuvaawo n'agwa kinnuma nnyo kisukire kubanga nze nasooka wano mu bantu abatono okukifuula omulimu nti omuntu wakadonkamu nze nga toyinza kunsanga nti nyenza obanywera omwenge nsanga ngalyawo ndi mumyenge nnyo tekisoboka kubanga nalinga mmanyi kyentunda ntunda nze nnyini n'ebigambo byange era oyinza okunsanga wali wayogedde wananga nti njagala kuwulira ku ddoboozi lye ng'ayogera mu mazima nga tosobola kunsanga kigambo kyange nga kisanze nkinjogere okujjako ku stage era waliwo katonda bingi nnyo byendabyeko ng'akola naye ndaba nga abatamiivu benkolera kubanga nze gundi moto yange ga nti bwebeera nga totamidde